It's unfortunate that the police always claim that they stop us from using the tarmac roads because we disrupt traffic. But as you saw yesterday, for 4.5 hours, we were held on the roadblock. The road was cut off, no public transport, even ambulances could not go through. So for 4.5 hours, the police blocked the road. And yet we had less than 10 minutes to reach our rally. We were not able to reach there. They beat up people, they beat me up myself, and they arrested. I'm told they arrested dozens of our people. We condemn that. We even condemn the fact that the Electoral Commission has remained silent about these injustices. According to the Electoral Commission program, and according to the program of the campaigns, we are supposed to campaign in the cities. We are supposed to speak to the people. But the police always blocks us from using the main roads because they know we have so many supporters, and they always stand on the side of the road, which has no problem whatsoever, morally and legally. But we are also aware that the regime does not want this demonstration of support. You've watched, they go ahead of us and they tear gas the people that stand on the roadside to wave to us in order to project an image of empty streets. We condemn that, but like we've said, we shall not be reduced to criminality. All these things are being done to us in order to provoke us to violence, to provoke us to indiscipline. We've encouraged our people to hold their national flag firmly, to believe in morality, and to know that we are the majority and that people power can override the people in power. Today, we are meant to campaign in Chegegwa and Chenjojo. We hope the police is not going to block the roads again. We have said it before that we continue to get information that they send us to these isolated places in order to harm us. I have information that there's a target on my life. That's why I dress like this, to minimize the challenges. If I can show you, members of the press, these are sticks, these are beatings. So imagine if I did not have this helmet on. Maybe I would also be in hospital like Dan Magic and many other people. We condemn this, but again we continue to call upon the people of Uganda to stand firm. The regime can stop you from coming to the rallies, they can stop you from demonstrating your support. But we tell you that if you become the Chagulanyis of your places, we can together change our country. Because this is not a matter of me or my fellow leaders or the National Unity Platform. It's a matter of the people. Our leaders that have not sold out. Each one of these leaders that we see has been approached with hundreds of millions in order to sell out to the regime. Some, like you've seen, have sold out, but these comrades have stood firm. We salute you, we respect you. And we know that we are standing. We salute you, we respect you, and we know that we are standing on the right side of history. I thank you. Tubebaza bannamawulire abagenda maaso okwongerayo eddoboozi lyaffe ery'enkyukakyuka. Nga bwe mwalabye olunaku lwajjo tetwasobodde campaigninga wano mu Fort Portal. Newankubadde pulogulaamu y'akakiiko k'ebyokulonda eraga nti twandibadde tukampeininga wano mu Fort Portal, twabadde tulina campaigninga e Bunyangabo n'ocampaigninga e Kabarole. Naye nga bwe mwalabye oluguudo baalugadde tetutasobola genda Kabarole campaigninga. Naye batusibidde oluguudo twabadde tuguzaayo kilomita ntono nnyo nga twetaaga eddakiika nga 10 zokka okutuuka ku rally yaffe, era nga abantu gye bali bajjudde batulinze ne poliisi n'eggala ekkubo
yaligadde ku ssaawa 9 netukumiraawo paka ku ssaawa 1 n'ekitundu ez'ekiro zeze ssaawa 4 n'ekitundu nga tuli ku kkubo. Kyewunyisa nti omwogezi wa poliisi buli wavaayo okwogera agamba baggala amakubo balemese okuyita mu makubo aga kolasi kubanga tutataganye ebyentambula. Naye poliisi n'amagye mwagirabye bakiise emmotoka zaabwe mu makubo gonna ne bagaggala okumala essaawa 4 n'ekitundu. Ne basiba emmotoka zonna nga mwe muli ez'abaana abasoma, mwe muli ez'abasaabaze, mwe muli ez'abantu abakola bizinesi zaabwe abatwala ebyamaguzi mu bibuga n'okubijjayo, nga mwe muli za ambulensi ez'abalwadde. Bonna baabasibye tewali yakozeseza kkubo okumala essaawa 4 n'ekitundu okuva ku ssaawa 9 paka ssaawa 1 n'ekitundu. Batutadde ku ssaawa 1 n'ekitundu nga bamaze okuba abantu babagobyeyo ne tusobola okujja ne twebaka. Era nga bwe mbalabye ku makya badiployinze abasirikale bangi nnyo okuba abantu n'okubalemesa. Kino bakikola ogezaako okutiisa abantu, bakikola ogezaako okusiga ekifaananyi. Tebaagala ensi erabe obuwagizi bwe tulina kuba bamanyi bwe tuyita mu makubo abantu bayimirira esayidi n'esayidi w'ekkubo ne batuwuubira ekitamenya amateeka kuba tuli mu kampeyini. Ate n'ekyokuba yakakiiko k'ebyokulonda katuwa puroguramu nga tulina okampeyiniinga wano mu kibuga kya Fort Portal. Kakati poliisi ate yeegamba tulina genda tukampeyininge ewala okuva mu kibuga. Ekyo tekikola makulu. Tewaliyo kandidate yenna, tewali presidential candidate yenna gwe balemesa kutambula mu makubo okujja kofi. Tewaliwo presidential candidate yenna gwe bagaana campaigninga mu bibuga okujja kofi. Bakikolanga luli nga bakuba omuko okubalagala mu bantu nga bekwasa COVID-19. Kati wali COVID-19 naye muze mulaba nga ne bwe tulina rallies nga bakuba tear gas mu bantu mu bumenyi bw'amateeka. Ekyo tukivumirira naye tukivumirira nnyo kubanga mwami byabakama guli akakiiko k'ebyokulonda asirisi ate ng'alaba ebigenda mu maaso. Naye nga bwe twabagamba bakola bino ebintu okusindiikiriza abantu bave mu mbeera bakole effujjo bakasukira amayinja bafune ensonga lwaki babakuba amasasi babatemule. Tugenda kumenya amateeka wabula tugenda maaso nga tukayanira eddembe lyaffe erituweebwa constitution era tujja kutuuka gye tulaga. Olwaleero tugenda kyenjojo ne kyegegwa era tusaba abawagizi baffe n'abantu bonna bajje bawulira emesegi yaffe y'enkyukakyuka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mpozi nsembayo okwebaza bakulembeze baffe be tuli nabo wano leero n'abataliwo olw'okusigala ku mulamwa. Bagezaako bagula bannaffe bangi babaleetera sente esukka miliyoni 10,000 mu Western Uganda embalala ne walala babawa miliyoni 5 bakyuke badde ku ludda lwa Museveni. Ne bano bamwoyo gwa ggwanga basigala baagala ensi yaabwe. Tubeebaza, mutuwe ekifaananyi kirungi nnyo, mutuwa amaanyi okusigala nga tuli ku mulamwa. Kati bibadde ebigambo byaffe amakya ga leero. Tugenda kyenjojo na kyegegwa. Tusooka kyegegwa then tubale tugende ku rally yaffe kyenjojo. Katusubire poliisi n'amagye era tebagenda kukola fujjo kugalawo makubo kubanga bye tukola byonna biri mu mateeka era n'akakiiko k'ebyokulonda kamanyi tulina okampeyini. Mwebale nnyo, mwebale. Our power, people power. NUP, everywhere. NUP. Ekisembayo ntegeezeddwa bakulembeze bannaffe tibakutte bamemba baffe 7 n'abantu 2 ne babakuba amasasi era bali mu mbeera mbi. They have arrested 70 of our comrades and they've shot 2 of our comrades with live bullets and they have been in critical condition. That is what Yakagaba is doing. That is what Yabakama is watching over. But we shall not give up. Thank you very much. Yes, sir. Nebale nnyo muzeeyi ekibuuzo ekyo. Nja kubajjukiza nti Museveni twamugulako omusango mu International Criminal Court era eyo fayiro ekyaliyo era buno bwonna obujulizi tubongera ku eyo fayiro
kubanga omusango tegugonda. Museveni yakulira bino ebintu byonna byonna ne mutabani we Muhoozi mumulabye nga yeewaana okutulugunya abantu atokyalinga abantu n'abazali social media byanyumirwa nga tulugunya abantu. Bino byonna byonna bigenda ku fayiro eyo. Naye najagala okujjukiza etteeka lya Human Rights Enforcement w'eddembe ly'obuntu liraga nti omuntu yenna police officer oba ow'amagye oba official wa gavumenti byanyumirwa nga tulugunya abantu. Bino byonna bigenda ku fayiro eyo. Naye najagala okujjukiza etteeka lya Human Rights Enforcement w'eddembe ly'obuntu liraga nti omuntu yenna police officer oba ow'amagye oba official wa gavumenti yenyigira mu kutulugunya eddembe kutyobula eddembe ly'abantu abeera personally live. Wadde Museveni abakomandinga era alina omusango ogw'okuddamu, naye ne bano bennyini abantu kinoomu nabo bali live. Era nze ngamba bannaffe abalina kamera nti mutuyambe mu firiminge buli kikolwa ekityobola eddembe ly'abantu, mu bifiriminge kubanga ku kiseera ekituufu buli omu ajja kubeera answerable ku bikyamu byabo. Mwebale nnyo mmemaji. Mbajagala muyamba Kabasaya jo president nesi mulaba. All right, Sama Uganda yenze nchabaweereza abatata ne bamama oli ku mukoto gwa Sama Uganda Media ne ku YouTube erako abashalenze notuko battu nefa tubadde bantu 1000 network ebuseko omulundi gumu de mu 10 abatuli mu 6 ani andoze ne mama olunaku olwaleero baganda bange abe olwabana basozi olza ku munana bayine basa bagazo president oli wabweru ndali afulumi so atambudde ne mama Barbara Itungo Kagaju. What? Samba dabatu yangu bagamba tukile kudata. Bagenda mu wagun sokole twalo lamu. Our power, people power, everywhere, LUP. Tell now but we came in the morning today. Mr. President, polisi yagala kuwamba embuzi yo naye nagaffe abantu befotopoto netumanya zino sente netugamba polisi tukikulira embuzi yaabwe balye kunva kati twagala tukikoba nakigaana bwekitwala okugula ettooke
Kale mukole kubo All right, tumeshaingia video eno mumbuli ekifaananyi kiri kitya. All right. Tusharinga video eno. Alright, nsaba mumbulireko kati eddoboozi kweriri oba teriri mu comment section. Omukulembeze afulumye yo. Yangu oyambuke. Ankubulidde SFC mpitirivu nnyo mu kitundu kino anti mwasuzeemu omukulembeze w'eggwanga lino His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate ne musulamu ne gwavuganya Yoweri Kaguta Museveni. Kubona ani avuganya munne amagye gadduka maaso kukuba bantu gabagobewo tegayina balabi n'ali ku dduuka lye ayagala okulaba naye baagala mukuba bukubi lwaki ovaayo mu dduuka olingize. So yembeera eyeriwa abantu bali maaso babagoba olugoba abakuŋŋaanye amagye gabagoba n'abalingiza obulingiza babagoba teri kukkiriza kugenda zo jafanga oba ziroleza amagye mu kkubo gye ziri mpitirivu zonna bambirengera abantu emisinde gye babatwala tebabakkiriza kuvaayo. Embeera eri mu Fort Portal ya bunkenke era wenjogerera ndooza ba RDC ne ba RPC bakufuna ku mirembe ng'omukulu afulumye. Ekibuga kyonna bakideployinze magye oyinza ogamba lutalo kyonna kulira mu bitundu yammwe mutulaze okututiisatiisa kaza bwekaza okuvaayo komawo okuwubira ku president. Bonna badduka essaawa zino baveeyo basobole okujja omulabako naye amagye obedda gabagobawo. Bulire enduulu eva wala abantu gye beekwese. Abakumye okulaba emmundu ezeesooza n'amasasi ageesooza buli lunaku buli olukya buli lunaku amasasi geesooza naye bali mabbali ku nguudo okuwulira ku mwagalwa waabwe. Yenze abuduwa kutuba Jebbi Muwonge radio Jebbi Muwonge TV ku Facebook wano tukuteerako kamera ey'emabega ey'omu maaso ey'omu mbiriizi ey'owakati ne wansi emmoloka ya pulezidenti eyeetambula eyo tositayo kamera tuweereza wano ku Crown. Twebaza mwenna bannayuganda abakumye
abava munampye mwangayasoolo sasa matoro netwakuliramu kampeyini mulimu ekitundu kye bayita kubanga gonagona gavuddeyo dda gali wano gatayiza Bobi Toyita wano abantu temujja okumuwubirako abantu temujja okumuwagirako ekibuga kyonna obeda kiri ku bunkenke abo bonna boolaba bakubiddwa n'emiggo bayina enkovu z'emiggo labalabalaba ekitasobola kutwala yadde essaawa ennamba pulezidenti okuyita mu Fort Portal. Obunkenke buli mu Fort Portal muganda wange obunkenke buli mu Fort Portal amagye ge bayiye amayitirivu gagobyegobye dda abantu naye abantu bagumu lengera musirikale ku musirikale omanyi okubanga yegwasinza otimba ebifaananyi mu kitundu naye ng'abantu tebakwagala ng'ebifaananyi byobyo gwe baagala wabigobamu dda obijjayo n'ababitimba n'obakwata naye gwe ng'ekitundu ekyo tebakwagala era tebakukkiririzaamu kyekiri e Fort Portal kati gwe baagala nga yo omutwala kaguddeyo kibooko ne zinyooka abawagizi n'obakuba emigo okubafiirako obufiizi kubanga okimanyi gwe tebakwagala naye kino bakikulaze era nkimanyi mutima ojja kakasa mbwe ensi tekwagala. Buno n'obusungu babujja ku kyebaalaba embalala mu site kyebaalaba Arua kyebaalaba e Busia kyebaalaba mu bitundu byonna gye tuzze tugenda eggulu nga balaba